Abavubuka mkono abasibe mpira batabukidde kampuni ya beetingi emanyiddwa nga Winners Sports Betting lwabutagala kubasasula nsimbi zaabwe zebawangudde. Kino kiddirira abavubuka okubaddeerula Bashiro n'abalala bagamba nti basibye mpira ne bawangula, kyokka ekibajja enviiri ku mutwe kwe kugenda okubanja sente zaabwe ne bazibamma. Abasajja bano beeti bwe abasajja babbi bubbi. Kwa waneno mu Uganda baso bagayo kampuni ya Winners Sports Betting bakuba abantu sente, abana batekayo sente ne babakuba naye bowe babakuba babakuba obusente butono nyo naye ate ne bagano busasula. Abakozi ku kampuni eno ya betting bagamba nti mpire jasibwa gyabadde mu ensobi nga n'olw'ensonga eyo balina kulinda abakulira asalewo baba basasula. Kino kijja abavubuka bano mu mbeera ne batandika okuboogerera ebikankana. Bakubidde gavumenti omulango okubayamba ku kampuni za betingi wadenga ziwa omusolo naye nga kirabika zirina ekigendererwa eky'okubavuwaza. Wakati mu kanyolagano kano ateeberezebwa okuba omukozi mu kampuni eno era nga mukozi mu Radio MW Mukono amanyiddwa ng'omunene Steve alumbye munnamawulire wa Bukedde TV nga tayagala akwate ebibadde bigenda mu maaso. Bashiro Sechitoleko ya kusakide gudi lirino kurabu Bukedde TV 1.